Mubujivu kangatandi kebwenti kakati wagude wakasandali mugwanga eri Sudani basi ebadde mu bana Uganda ngene simbu dencha ya lero okuva mu kibuga Kampala okolekera mu kibuga Juba bwegudde mu bakambwe abe Sudani ne bagitekera omuliro basi eno ya kampuni eya Bebeto eranga abasabaze bonna basingamu babadde bava wano mugwanga lya Uganda wabulanga kikakasiddwa nti abamu ku babadde bagitambulira mbafudde ate abalala ne babuukawo n'ebisaga ebyamaanyi nga n'abandi tebamanyiddwako mayitire oluvannyuma lw'okakasibwa nti bawambiddwa abayekera bano bingi ebikyagenda mu maaso kugulira eyo naye tukyagenda mu maaso n'okulirondoola tulaba ate ebinaavaayo mu ggwanga eryo erya Sudani tube nga tubikutuusaako mu bujjuvu mu mawulire gaffe aganaddirira.